Zaba wala bano basima donation ebyo bebagalo wenyabo sigeme omanya sinkabya omanya sinkabya nyabo omanya sinkabya ekinkabya siwenzibwa Daddy Bob ekinkabya budde bwange bwe mmaze nga neekuumu Lera one nyimanga abakazi mwe nawe kirumba. Ngo ina access. Atashana ngakota manya. Bana sawala kute kamu ticket wali ogenda azine okomeo. Leno gamba ni manya kwafu. Nimarega one ekaka na mfano. Ayina no vira mwa. Kakana. Ayeri agaba bantu nga mwa ya ukana da mwa ya ukana da mwa ya ukana ni. Bakuso kwe wala. Bwe bakola. Baba nga la teka unti omuntu woba kucheyo ina kuagala muntu wali kucheyo muno to ina kuagala ali Kampala. Kubaka ti omusajja olugenda kucheyo manyoyo omutadde. Kabe mukazi okitegeera naye omuntu akwekumita akola byonna byankoza. Teka nkubulire nze nali e Uganda nze akosajja ke nazaalamu ne kanjoga ne kawasa omuwala ne kamuteeka ewaka ne kamuzaalamu. Yali kuchee yali kuna.